tuli kuyogera na lifestyle kubanga mtugoberera nze wa Emmanuel nyina mahadi mtabi sako ne Salina Sif wano wengine kusako ebya bulijjo ebya bibadde mu wiki of course nkwadiza mahadi nange ndi very happy kubanga nzijako wano nimbakate bitutaja mungeri okugayagayamuko mwami Nasif. Yes, I do it. Mukulikeyo nyo, mukusiba, mukulikeyo muidi. Okay. I tuli mwezo kwa kusibira musitati na mukaga. Okay. Ato mtu akaliko mwaka mlanga nga badasi. Okay, kakati. Abantu bade bageza kubanga bogera ku nsonga yabo. Ya Juliana. Juliana ya Yazara. But it has been a topic of point somewhere, but then I'll be able to come to Wagamba. Not about the way in the stories of Bafnego, Bomwana Guarina, Yamutakam Saint, the million in Abbey, or for natural artificial insemination. Oh, what's the claim is Wagamba, when Yakaja was a Gigazi, cutting a precious off in a root, making us off from the artificial. If I'm to ask about clarifying it, Yaga, my name Yakaja Satumina. A good official to command Sukhsa Yakaja, Yazali Wam, Okoko Rario, about Avata Sukha Satumina. Do I tell what photos are improving you? Or one as well as that? It was what we wanted, Juliana. I didn't spot it of Maribanga then. So we am but I know General Wajan, which I'm told here. Okay. I was a person who can be a jury motto. Never in Yakaja was a ministry. Never I'm going. Kati jana tujikio mtani ni mbalwa millennium. Millennium songo song. Chitegi na amu kubaba afa vya nyo waka fail. Kwa chitegi. Yeah. Na amu kuhimba afa dinga dati wacha aliko. Kifuri wawa kujukia wadwa imuru imbolo. Chika jana yikaika ya ningumu wacha ya kitibu. Kwa chitegi. So those are 20 years ago. Millennium songo nolwa kolebwa Steve G. Kwa chitegi. Chitegi miaka makumi ya vile jise uka toke dedo kolebwa. So kati anduajukia miaka ejo. Diaz shorted with Capital FM. Mwishi teki na kula mtupi mfabi ya jako lakati. Wadwala badanga, ipewa ya mazinga, mtu kwa hili umiaka miji. Niwakenda kutumba za kwa nipopi wa indi hata wa mwana yaani. Au, nama mbalila. Haa, jama nubala wanga, yaza ni yaze kwa mwishi teki. Songe witu na kwa mkazila kwa kwa kia sencha. Mwishi teki hila, bia miwa kajino. Fungi ya kwa kitha kwa fresh kid. After 10 years from now, wadwaja mwiju kila nguo mkulu. Baja kwa zansaja mkulu. Mwishi teki hila. Ninga 10 years past 7, jajira kwa hili 17. Nuko wadenti ya jamangu masoko, nuluwa hongo mlaba, anuota niko kukubana. Okay. Mwishi tika, so juna wazubai nabu yebo, nti ya jamuto, atina kipinga that ya momentum. Na atakuwa? Mwishi tiki, ya ninja chizimba munti, wakizu, itaba pika music. Itaba pika music. Wale lizinga waba ya gala, and they listen. Okay. Mwishi tiki, kuhima waba muri hizi. Katibaka ya mazinga, ayimba, mwinda strainu, kichiba kwa kumuja ajinga. Ningu wa kumuja ajinga po, hote hula imbe wala wajia mchisea chichimuna hii. Kwa tujuna ya liya wakajia, wakasa ni kusasea ni wajia. Ya liya wakajia, nundo wa hili na mbidu. Mwishitegi ya. Kwa tibuwa ini miyaki. Wachibote wa bugira. Wachibote wa bugira. Kwa ntiyo kwa dea wa dea kipi in the chintu wechi. Kwa liba hafe dinga da. Wakasa ni wanga mwisika mkula teno pace. Mwafuka wana mefuzi. Mwishitegi ya. So, tujuna ya chimuteka mbuzi. Kwa meja ulo yoku wanga ya cha stickize ku music. Nuku wanga ya jina wafata music. Chitegi ya. Chechimu iso mkwati. Kati singola anda wade walinga imba. Mwade mwumwe miaka mkaka. So nga chana jiweza. Chana jiweza. Bebe kuwa chingu iso mkwati inti mwumulawa everyday. Atarude mchindo. Atarude mchindo. So wadu wumajira kuface. Wakila mkwati maso kawo. Ni uo kufendinga mko nukula. Tutusua kukula. Mwo chitegi ya. So juna being active mu industry. Wali chikandu wabalu za ndi wakuzi. Nade mwuchi vichem Omuntu yajja ngo otegeera tiza nabo bira mukuru nabo baye mukuru ndoba muto wajitegeera mubaju gandi jwele yajja otegeera twira nabudde bodda okumujajinga myaka jaje tiregeera soko ibalile myaka ne wo gabe mvuze mba mwa mujajinga what have I achieved in my life ate ya achieve zeje ekiku si myaka jigo si myaka ne long activity mu industry jaba deo okay leti ya ndoko zate mazoe myaka mingi kichwele ko tanyi mumpia bajanga bato ndiye mawalo ko tanyi libale kwa 32 years ni wali wali ko tanyi mwana muto Mwaka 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 ni msinia tu. Ndo kwa zaidi mwaka mwaka mkulu. Mwaka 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 mwaka
atinga galo mwana so chikola ndo ndipoza so kuza biological okay ni hapa si life ni bia za basaje ba filika to atibale pali inga bachala tibafa ku kubana nasuka wana kabla chita college ngo chitegira college jona so funo musajja atinga byo kagibara mu juya Bibasajja bali mu Kampala ga juya noyo kati briefly yeto kubanga ina future termination yo ino kubanga wabanga weli ye bali de bibiye ngo mutabele dilanga lo sometimes oja bali na future chitegera na sala wabere nga abiri yo mwana we abere kapi bakwa de chi chito chimbazo mu chuka ne mu Africa chilinge chi china kubira ko mu nyoma nasoko za data inura ko binyonyora chitegera wo chitegera ne bazo mbo chiri common sa sali wicha yo tani kidam oko muto kuzala mwana mu future termination no kuzala mwana mu bindi bya future bicho Bine njoo yenyima. Chikole kubiri. Njoo yulo yamani nyo. Kuba langa mahali ngo Era mu Africa bade tebinda bakubanga bisasa na nyo. Yo mu pachi ko zaba yemu suba kola mauri. Ninga sina gina ku nsonge yo. First of all, twaga yo ku nsonge bagamati jiliana mu mureke. Go yaze na bala ku mwana. Aja bala ga kitawe. Buli chimanda cho. Wera ndabagamati ngira tani ko bifumya. Kata ha like uno like uno like abimoses sala kakati atona ndekati walungu basimalo president wa ndinaba byugira na ye echikuru echiro ye amaitata wachi data mwana ila jamuge ya mkasera katu so allegations zona nsoke msemba kati nene allegation mchoboli yao kusinze kati oli abajikola banzo kuba buli dua bawo mchi omuntu kuba musako ngamba like mwana yakoze echi yamuguze buguzi ba mutadde mbutensi nebira ebiringe ebina echi kole kiriwo muleke jia na kole chi akole concentrating alabiro mwana ajabala kitatu mu kisere kitufu wana baya gatte kakati ensonge endale yoku chenjizo kubanga jaga kugera ku nsonge iyo iyo kuba nti actually simanyi nyo science era siri mu na science nyo naye sinza kuntegera yange mujja kuntegeza mamanyi science bana emamumanyi nti okunga manti omuntu tacha sola kuzala naturally atino nga anti asolo kuzala nga nga bamutade motivation chakuzi tacha sola kuzala naturally ayino nga anti atasolo kuzala nga bamkoze chi kukachogeza kubuza how comes ndio mtaso afuna lukuto ya kulicho kwa miaka ole miaka eh ayi alifuna nga ise mbiso atenga ise mbiso cha naturally which ko mzee wanga veterinary actually has to attack kitinga wa day akuzi wawen tete mwe de janga nkuru ndikira ku perspective ya risoro okay ndio kwanga tipisho examination that was yet ya nume urusi wane ndio yeza ya kubizi mu urusi nga yokuza cha swa kubange supporting nume wakuru mwachi kwa mtu somuna ndikati acha bikola so ni watu simanyi so ngegala credibility ya perspective ya risoro banya naji ajina mutufu asoro jimpa neze ndo za mtu wakuze miaka cheza nti amajiki gadi kaswa kola fertilizing kato artificial insemination rwange solo anyway simanyi sija genda ye naye kunsonga yokuba nti oba oli awo oba kyabadde oba tekyabaddewo nze nyina ekintu kyendowooza nti abantu ino okubanga ebimuntu bisoka tukola ki tubireka Julian alabadde yabuze mbantu okumala ebbanga era nga temulaba nnyo mbantu avuddeyo lwakuba nti omanyi waliwo ekintu ekitakwekebwa tusobola kuweka mwana ti umwana ni wewe tulagadde bantu kumanya batya waki yato mwana wewe muzibire mikisa okubanga amanyibwa oba gugwe kenyini nga oina kiweziza tu mwana tusoba mukweka mwana imtu ayanjuba mu bulimbera oba buli mu mbera chobali mu mbera chano kubanga okola ki omwanjwa so eno tuli okuba nti jiyana yazadde bana ensayo tujitwale nti tutasigira oleza bintu bingi nyonyonyo tanke kuloza kirula kutikira kunda kuli kuna na kuli No, sibyagalira ddala era kyoba saga nnyo byogerako naye mbasaba kimu nti Juliana oba insemination oba kiki ekikulu yafunye ki omwana naye ensonga jigenda okusembyayo ku nsongero ema era sijja jiddako tuyina obuzibu mu baserebu naye kino tekikuba mu baserebu bokka tuyina n'abaana abawala ensonga eno nze sometimes njirabyeko naye ebisinga mbiwulire ebirala n'ebirala ebirala mwetambulira muno ne mwenkola ebirisaaki byange n'ebirala nti waliwo embeera abawala bano oba bamaama bafuba bakyala bonna
tiba kwesa embeza family plannings ezitali ko control nti omwana nebamugamba kozesa kino bamwamagezi buli omwamagezi kozesa empeke nakozesa empeke kozesa empiso nakozesa empiso kozesa kino nakozesa kondomu kozesa kino nakozesa kino nti agenda okwesanga nga gundi ezo ezenjawulo zagenza kozesa talinako medical advice gundi ezo zagenda kozesa ezenjawulo plans jemu mbuto wakozeseza kino wakozeseza smile bazitani positive positive smile izona kati agenda okwesanga nti mu myaka gye egy'obuwala nakozesa ebintu ebyo nga biyitiri ebituuka ne byaffectinga obulamu bwe so nga ate batugamba nti birungi naye nga biriko medical ki advice nti omusawo agambe okkino ekiba kiganye ngaolaba mutuufu kirese kino ojja tukola ki tutetenkanye kino banga kukyusa kino kwega medical advice ekuyamba okuba nti osigala oli mulamu omuntu osigala oli mulamu oba amajiko gasigala malamu oba ekisawo kyo kisigala kiramu oba nabaana yesigala namu ng'ate we controlling okuba ngaokola ki ngaofuna embuto ezoteteekedde naye ekikulu ekiwo nti bo abaana abawala oba abakyala abamu bakozesa bukozesa ye kasi tamanyi nti kino kiziyiza ng'akozesa tamanyi ki kigenda kivaamu kati ogenda okwesanga abantu abo sigamba Juliana munkwate bulungi sigamba Juliana naye kino kiri jeno nti atuuka maaso eyo nabeera nga ebintu ebyo byakozesa bimuleetera obuzibu nti naye oba wakozesa method bamanyi okuteeka munogenda kufunzafunzaoteekamu obuti simayo obuweta simayo obukoyiro emyaka etaano esatu munaana kati natuuka emumaaso bambi nga kyamukosa tamanyi nanoonya omwana omubwati nabula oluusi abamu nanoonya omwana nafuna omwana nga aliko obulemu nga tamanyi kikyava ku kiri kati so mbeewaza nnyo okubanga mukozesa ebintu byo nga tumulina medical advice yes ojja kwesanga ogenza onoonyeza omwana otuuse ku myaka gya Juliana sigambye nti kyeyakola otuuse ku myaka gya Juliana onoonya omwana akoze ki abuze bajja tandika okuteekako ebintu nga bino batandika okulowooleza ebintu nti otandike nawe ogwike ennyini okutandika okwennyika ogabe ne banebanze kiki so ebintu ebyo tubyegendereze nnyo nti buli muntu yali esaze okuzaala mu bbanga ekiseera wakyagalira oba mu myaka emingi ebi natandika okubanga ate kozi tebamwogera ku bintuekikumi byonna ndozaserebu ali papa munsi alina omwana nga tamanyikiddwa bamama nzaluna balina abaana bana naye noyeka omutwala dregres emanyikiddwa maama oli kulesikyanini omukulu ye mama ayiza obbanga gyali nibona mubaba longobobeyomesadi bali ba artificial insemination odiweza kuba ne mama waabwe nga tebalinako obuyinza osikira naye nomuwafrika sikuya ndi wekiri byona withtime tutaba omwana wajja kuvaayo.